po jako akawuwo. Enchayalere ekitongole ekivunanyizibwa ku miwendo ki Uganda Bureau of Statistics Ubosi wekifulumiza ebyava mu kunoonyereza ku miwendo gy'ensimbi abantu ba wansi gye basasulwa ku mirimu egy'enjawulo. Abenga kamera ziraga ki kyennyini ekivuddeyo. Omanyi ensonga lwaki gavumenti erudde ng'efiirwa emisango nga tuteekayo emisango naye oluusi ne bagigoba nti talina bujulizi obumala. Kamera zijja kubeera. Okunoonyereza kulaze nti abantu ba wansi abasinga obungi kumpi bakolera bwereere awatali kubasasula yadde nga kino kifiiriza eggwanga olw'ensonga nti bano baba tebalina kye bafuna okusobola okuwa omusolo okulaakulanya eggwanga. Tugenda kufuna embalirira y'abo abakola naye nga tebasasulwa, naye era tusabye bakakenkufu bano ab'embalirira bagende babalirire waliwo abantu abamu abakeera ku makya nga tebalina programu okuva ku makya mpaka olw'eggulo ate balya ne bakola ne babeera mu mayumba n'abeerawo nga teri namufaako abantu ne babalabirira nga kateeyamba naye nga amaaso agalina emikono agirina akola obwongo bwandibadde bukola naye teyagadde bukozesa. Ebyava mu kunoonyereza kuno bifulumiziddwa ku Imperial Royal Hotel mu Kampala ku mukolo gukulembeddwamu minisita omubeezi ow'ekikula ky'abantu Honorable Peace Mutuzo ng'ono agambye nti gavumenti wamu ne Ubosi bakutandika akaweefube ow'okubalirira obudde bannayuganda bwe bafiirwa nga bakola emirimu egitavaamu ssente nga kino kiva ku bakama baabwe obutabasasula. Era bakyakola emirimu ezitasasulwa nga baweereza obuyambi awaka naye nga obudde bw'omukyala nabwo bwandibaledde bubalirirwa ne tumanya ssente meka nga Uganda zeefiiriddwa. Kati ab'embalirira ekitongole ky'ebyembalirira ekya Uganda kati kijja kutandikawo okukola kaweefube ow'okubalirira obudde obwo bwe tufiirwa nga tukola emirimu gy'awaka n'okuyambako abakadde oba abantu abaana abato okubalabirira bwenkana butya. Bwe weekenneenya enjawulo eriwo wakati w'omusaala oguweebwa abakozi aba wansi n'ogwo ogusasulwa abanene y'amaanyi ddala nga wano minisita wasinzidde n'annyonnyola engeri gye bagenda okuteekawo obwenkanya mu nsasula y'emisaala. Tukubaganyako ebirowoozo ne palamenti nga tuteesa ku ngeri zisobola okubalirira omukozi asembayo wansi n'oyo asingayo waggulu bafune sente zenkana ki tusobole okukendeeza difference eyo eri wakati ow'omukozi asingayo obuyigirize oba okukolera ebitongole ebya waggulu n'oyo akolera ebitongole ebya wansi. Okunoonyereza kuno kulaze nti newankubadde nga amasannyalaze gongedde okubuna mu ggwanga abantu abasinga obungi bakyafumbisa enku n'amanda newankubadde nga gavumenti egezezzaako okukirwanyisa. Tukyalina era okusomozebwa nti abantu abasinga obungi wadde amasannyalaze bwegali era bakyakozesa manda oba enku. Tetunnakyuka wadde tulina amasannyalaze mu nju osanga abantu era bagula kutiya z'amanda ate nga sente zezimu ezandibadde zigula enku oba ezigula amanda zezandibadde zigula gaasi esobola okufumbira awaka. N'olwekyo twagala tukyuseeko ku ndowooza ate n'ekyokubiri gye bujja mu maaso tuteesa mu gavumenti tugendeeza omuwendo ogwa gaasi ogw'omusolo gwe tuteeka ku gaasi ne bbeeyi y'amasannyalaze ekendeere. Minisita ategeeza nga waliwo abakozi ababeera mu zi woofiisi nga gavumenti ebasasula emisaala kyokka nga tebalina mirimu gye bakola era n'ategeeza nti bano bonna bakunoonyerezebwako. Naye omanyi nti waliwo n'abamu ababeera mu woofiisi nga basasulwa gavumenti naye nga tebalina mulimu gwe bakola. Awo mbadde nsaba nti tuteekeko kamera esobola okulondoola abantu kubanga waliwo okuvumirira ofiisi ng'ali mu ofiisi naye takola, ali ku simu, ali ku kompyuta naye azanya kaadi oba azanya matatu yeka kompyuta. Mukibi Samuel Kebo yakusakidde eggulire lino ku lwa ABS Television. Ne babeera ku TV okuva ku makya kutuuka lwaggulo ne babeera ku masimu obudde bwonna. Abavubuka ennaku zino njagala bakubiriza alina akasimu sobola okulaba nti noonya engeri ki gy'okakoze